mpaka we ya kusenza tewalo asobola kukoba kutali ebyo eyo nambyemu enamba yokubiri eri nti wadesayini takati ya kusenza mpaka wetu ya kusenza naye oba omuzaddewo oba jajjawo yayingira kutaka ebyo omwaka kunurwende 83 tegunatuuka tewaliwo asobola kujja kutaka ebyo nebobeera mutudwaki abayingiramu oluvanyuma singa otubuulira amazima tugenda okulaba engeri gyekisobola okuyamba tuyinza kuteekawo ensawo yokwewola n'okuleetaka mazima kuludda ab'amataka n'abasenze kubanga ekitabula waliwo obulimba.